Akakiiko akatongozeddwa okudduganya Matikira ga Beene kakulemberwa Oweekitiibwa David Mpanga, ng'amyukibwa Oweekitiibwa David Kiwalabye Male, era kuliko Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo, Omutaka Augustine Kizito Mutumba n'abalala. Bw'abadde atongoza akakiiko kano, omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Hajji Twaha Kawase Kigongo ategeezza nti Omutanda yasiimye omukolo gw'omwaka guno gubeere mu Lubiri e Mmengo, era ng'omukolo gwa kwetabwako abagenyi abayite bokka. Okolo kujja kutambula mu ngeri yeye ya bulijjo gye tutambuliramu ennaku zino. Ogwo omukulu wa kaadi. Wawula ekigaana bajaganya kujaganya yonna gye muli. Kyokera Oweekitiibwa Kawase yeebazizza nnyo Omutanda olw'okusiima n'alonda omulamwa gw'omwaka guno nga gutambulira ku bika nti kuba Obwakabaka butambulira ku bika, era bw'atyo n'asaba akakiiko akalondeddwa okola omukolo ogujja obulungi ekitiibwa ky'empologoma. Nja kugenda okwanjula olukiiko. Nga nina obwesige nti amanya Ssabasajja Kabaka ge yasiimye olukiiko luteeketeeke gajja ttuggusa, gaggyeyo omulamu ogwo, gaggyeyo ekinyusi ky'emyaka asatu, gaggyeyo buli ekyetaagisa. Ye ssentebe w'olukiiko olulondeddwa okuteekateeka emikolo gy'omwaka guno, Oweekitiibwa David Mpanga, asiimye nnyo obuvunaanyizibwa obumuweereddwa era ne yeeyama okuggusa obulungi omulimu ogumuweereddwa, n'asaba banne abalondeddwa akakiiko kano okukolera awamu. Kugamba ekintu ekitatuukiridde mu budde bwakyo oba ekitatuukiridde mu mbalirira yaakyo tuba tetukoze mulimu gusaanidde. Tujja kukolera ddala tweyama, tujja kukolera ddala omulimu ogwo ku lunaku olwo nga tugutuukiriza mu mbalirira era nga guwera ddala Obwakabaka kitiibwa. Kyokka ssentebe w'akakiiko akateesiteesi ategeeza nti abantu abana batafunye mukisa kwetaba ku mukolo guno butereevu, buli kimu ekinaaba kigenda mu maaso bakukyota buliro ku mikutu gy'amawulire egitali gimu. Era tuwera nti tujja kulaba nti abantu bonna n'abatali bayite basobola okwetaba mu mukolo guno nga bayita ku mikutu egya terefayina, ku radio ne ku mitimbagano basobole okumanya ekinaabeera mu Lubiri era bajagolize wamu ne Ssabasajja Kabaka. Noeli nikulabako, Noeli nikulabako, Delta TV amasukkulumu.